Kadama TV amawulire ge tulina leero si malungi. Waliwo Kadama abadde akola Jordan yeetugidde mu nnyumba. Bamusanze yeetuze yeetaddemu omuguwa n'abeera ng'afudde. Tetunnafuna bikumukwatako bingi. Amawulire gano gafulumidde mu ggulire lye bayita Royal News. Ababeera Jordan News mulimanyi Royal News. Gafulumye nga galaga Munnayuganda Kadama yeetugidde mu nnyumba era ababboosi be babuuzizza bagamba nti beewuunyizza nnyo okubeera nti yeetugidde mu nnyumba ng'ate babadde mu mbeera nnungi. Ebintu bino tuzze tubyogerayogerako okunyigirizibwa bakadama kwe bafuna n'okubeera nga bakadama abasinga bagamba nti bagenda ne balaba nga tebakyayina we badda. Bwe badduka ku ofiisi ebazzaayo. Boosi bagamba nti bagenda bbawa musaala, tebagenda bbawa ssente, tebagenda basasulira tiketi. So embeera eno saalyagadde omuntu yenna agituukeko. Saalyagadde muntu olowooze n'ekintu ky'okwejjambulamu. Okwejjambulamu oba tolina ky'osobola obuyinza. Wabula ate oba olese ebizibu. Oba olese ebizibu ku famire yo gye waleka e Uganda, oyinza okuba waleseyo abaana, oyinza okuba walekayo bazadde bo. So ekintu ky'okwetuga oba eky'okwejja mu nsi, bannaaye mbasaba mubeere nga temukirowooza nako. Sijja nagamba nti kye kiba kisembyayo oba kye kiba kisembayo okulowoozebwako. Mbagamba temukirowooza nako kuba tekiyina n'omulundi n'ogumu we kikugasiza n'abantu bo wadde famire yo. Ne bw'onyigirizibwa ati sigenda ku poliisi mushiyalinga ebizibu. Ojja kwesanga ng'abaana abakyasinze okubeera awo oba abantu abakyasinze okwetuga be bantu abatasheyalinga bizibu, be bantu abatoogera ne bannaabwe. Mwana wuno yabadde Jordan, Kadama yabadde Jordan. Weetugidde mu nnyumba naye bakyanoonyereza. Oyinza n'okwesanga ng'abantu bano bayinza ogamba beetuze naye ogenda okunoonyereza nga bagenze omuteeka ku muguwa ng'olwedde yafudde dda. So tugende n'amawulire Royal News getuwa egamba nti ye bagamba yeetuze era bamusanze mu ruumu ye nga yeetuze. Babboosi bagamba babadde n'enkolagana ennungi n'oyo omuwala. Tetunnafunya mannya ge, tetunnafuna bimukwatako. Wano wensabira nti omuntu yenna bw'oba obadde n'omuntu e Jordan nga tokyamuwulizaako, tugezeeko okwasaganya ekintu kino tulabe. Bw'oba obadde olina omuntu e Jordan tokyamumuwuliza, abadde agamba nti ali mu buzibu oba bamusibidde mu kisenge, mukimanyi balina emizijja okusibira abantu mu kisenge. Gezaako okulaba ng'onoonya ku muntu oyo, omuntu yenna alina omuntu e Jordan. Ebintu bino eby'Abakadama okugenda nga bafa, nze nja gamba n'Abawarabu bano balina engeri gye bacunyaamu abantu. Baana bangi ababuze ne babeera nga tebakyamanyibwa oyo bali. Ne munoonya omuntu nga takyalabika. Amawulire ge gamu ago gatulaga nti ennaku 4 emabega waliwo ate era omulambo gwa Kadama naye kwono teyali Munnayuganda. Ennaku 4 emabega waliwo omulambo gwa Kadama gwe baasanga nga basudde ku kidyeri ferry nga gudicomposinga. Kadama ono bamusanga ng'omulambo gwe guvunda. Osooka ne weebuuza ku kidyeri yagendayo atya era yatandika ate okubeera ng'avundira ku kidyeri. So abantu bano naye balina ebintu bye bakola. Ayinza okukwata ekintu n'akikuba Kadama mu butanwa, agenda okimukuba bw'ati Kadama n'afa. Bw'amala okufa okwetaasa amutwala owantu ye w'asuubira nti awajja kubeera nga omusango aguyitako. Pozisoni erabidde obagamba ku Kadama Munnayuganda eyafudde, bamututte okugenda okukola postmortem, kyekyo bamucekinge. Omuntu afudde bakutwala ne bakucekinga bakole that report. Bwe banaamala okukola report eyo ne report zino simanyi na gye ziraga. Kuba bagamba bakola report Bannayuganda bangi abafa. Ne report ezo twagala okumanya bwe mumala ozikola muzitwala wa era muzigamba ani. Era mbeera mumaze ozikola report ki eyali evuddeyo. Twagala tumanye abaana bagenda bafa. Report zino twagala tugambe nti noba muyina website we muteeka emisango gino gye baba baleese n'emisango egibeera giwedde. Naye bye tugamba nti bakoze report yagenze ali mu hospital oba ali mu ddwaliro lye bayita Salt Hospital abali e Jordan mugimanyi bulungi nnyo.
Munnayuganda ono gye yatwaliddwa. Tugenda kubeera nga tufuna information esinga wano tugibaweereze tetunnamanya y'ani, naye omuntu yenna bw'oba oyina omuntu gw'obadde ocommunicatinga naye abadde akugamba nti ali mu mbeera embi e Jordan, gezaako okulaba nga ocommunicatinga n'omuntu oyo omanye nti gy'ali. Abaana bagenda beeyongera okufa. Oyo omukyala oba Kadaama gwe mbagambye omulala asembyeyo eyafiira ku Kidyeri gwe baasanze ng'atandise okuvunda tabadde mu Uganda, yabadde ava mu ggwanga erya Bangladesh era naye baamututte mu ddwaliro okubeera nga banoonyereza kiki ekyavuddeko okubeera nga afa. Omubangladesh baamututte mu ddwaliro erya Al Hussein Hospital naye kakati gy'ali tebannamanya kiki ekyavuddeko okubeera nga Kadaama ono afa. Bo bagenda kunoonyereza. So nsuubira na bino bye munoonyereza bannaye mubitubuulirengako, naye by'ogamba nti Kadaama yafudde mu ripootinga wa? Kyemanyi Minister of Internal Affairs erina right okufuna that information ne Ministry ya Labour, kuba bwe mubeera mu exportinga labour mu country endala, mu nsi endala, kitegeeza mulina okufuna information ku bantu abo. Offices oba omuntu yenna mbaddamu omuntu yenna amanyi nti obadde n'omuntu e Jordan abadde agamba ali mu mbeera mbi oba bamusibidde mu ruumu, gezaako okulaba nga communicatinga n'omuntu oyo, gezaako okulaba kaakati ali atya. Mawulire si malungi naye nga kyenjagala okubagamba nti tetujja nga ffe wano concludinga nti oyo omuwala yeetuze. Twagala tumanye biki ebyavudde mu report, ate ne report eyo sikiwa nti ejja kubeera etumatiza. Omuwarabu bw'abeera nga yakoze report ku Muwarabu, yafiiridde mu nnyumba ya Muwarabu, bo ne bakola report, oyinza okwesa nga bo bajja kukola report efiitinga mu kintu okubeera nga bakiggyamu. Wano wensabira gavumenti oba Minister of Labour, abaana bano bagenda Bakadaama ne bagenda okubeera nga bagenda okukola mu nsi zino, report singa zino tufunengayo naffe abasawo baffe nabo bakole report eyaabwe. Naye bwe tunaagenderanga ku report zino nti tugambe eddwaliro kati nga gye bamututte mu Salt Hospital nti baakoze report bweti ne bweti, ne tugenda ku report eyo nga naffe tetukoze yaffe, oyinza okwesanga nga baana bangi nnyo abagenda okubeera nga tebafunye bwenkanya mu misango gino. Mukimanyi na wano e Uganda mulaba abantu ne bagamba nti yeetuze bamusanze bati naye nga baataddeyo muteeke ku muguwa, oba ne balaba nga balaba ali kumpi kufa ne bamuteekayo ku muguwa, kuba it's going to be the same effect. Omuntu abeera nga tannafa bajja kulaga ng'eyabadde akoze eki, eyafudde. Baddembe n'okugamba bayinza n'omusangayo ekisago ne bagamba nti ekisago ekyo ennaku nga zino bwezi ne bweti yagwa. Kugamba okwennyonnyolako kubeera kungi nnyo. Jjukira nti Omuwarabu agenda kuwaayo statement naye nga that statement agiwaayo okwedifendinga. Kadaama ng'ono talina muntu yenna abeera mu nnyumba naye, talina muddugavu yenna abeera mu nnyumba naye oba Munnayuganda. Kitegeeza nti omuntu omulamu tosobola kuwoza oba omuntu omufu tosobola kuwoza musango n'ogusinga na muntu mulamu. Tewaliwo yenna, tewaliwo gundi yenna witness yenna, tewaliwo omujulizi yenna wadde n'omu agenda okubeera ng'awa obujulizi ku Kadaama ono Munnayuganda eyafudde. Naye ng'ate Omuwarabu waali yagenda kubeera nga buli statement gy'awa awa statement emudifendinga nti nno ekintu kyonna teyakibaddemu. Nga njagala okubajjukiza singa kibeera bwe kityo nti Kadaama ono yabadde yeetuze ddala nti yeetuze, tasobola kuva eri ne yeetuga. Wabeerawo ensonga emupuushinga, ensonga gy'alabira ddala nti ddannaye sikyasobola, ngezezaako kino, ngezezaako kiri, ngezezaako kino, ngezezaako kiri, essuubi sikyayina. Ninga bwe ntandise emboozi yaffe eno nga mbagamba temugezangako ne mwejja mu nsi. Okwejja mu nsi si ye solution. Okwejja mu nsi toyina kintu kyonna ky'oba osolovinze, tewali. Musheyalinga ebizibu, gambako ku bakwano bo, gambako ekizibu ky'oyitamu, buli omu beera ng'omunnyonnyola, communicating ne famire zo. Temukkirizibwa kubeera nga munyigirizibwa mu nnyumba, bw'olabira ddala ng'otuuse ddala ku kisenge. Ne bwe tuba tugambye nti oba omaani sayitira mu ofiisi, Jordan sayitira mu ofiisi, dduka ku poliisi, beera ku poliisi.
mugezeeko okulaba ng'obulamu bwammwe mubutwala ng'ekintu ekikulu. Tobeera mu nnyumba n'ogamba kanfiire mu nnyumba. Nga kiki nabagambye nti banaye ate kati abawarabu babeera nga tebabasasula. Tobulagana amagezi. Waliwo omuwala yazaawo n'aŋŋamba mbu simanyi ofiisi baamugambye abeera mu nnyumba yo weggaliremu tokola mulimu gwonna. Tosobola kubeera mu nnyumba ya Muwarabu n'obeera nga tokola kintu kyonna n'olowooza nti agenda kuwa mmere. Tekiriiyo ne bwe kibeera Uganda. Njagala tubeere nga tubeera mu bantu bano naye nga naffe tukola ekintu n'ogamba nti singa mbadde n'omukozi owaka n'agamba nti sigenda kukola n'abeera bubeezi mu luumu ye n'agamba nze mumpenga emmere ndye, ekintu ekyo osobola okigumiikiriza oba nedda? Then lwaki waligambye omwana n'omuwa amagezi ng'ago nti beera mu luumu yo nga tokola? Oyinza omugamba teeka wansi ebikola naye tomugamba beera mu luumu yo. Okuteeka wansi ebikola oyinza obiteeka wansi ebikola naye ng'obitaddewo ate mu magezi kukangamu bukanzi, naye nga tosobola kubeera mu nnyumba ya Mwarabu nga tokola mirimu ng'ate olya emmere ng'ate agenda kujjanjaba. Tekisoboka. So njagala bwe tuba tuweewa amagezi ate tuwa amagezi agali mu reality nti singa kibadde Uganda gwe osobola okukkiriza omukozi abeera obwo nga takola n'agamba sigenda kukola mumpe emmere nga ndye. Ebbanga ttono nnyo ennyonyi zigenda kubeera nga zitandika okubeera nga zidde Uganda. Njagala mwefuule abasiru. Bw'olaba ng'embeera ekunyigiriza okubeera nga ogenda nga oli mu mbeera embi, bw'oba obadde mu luumu baakuwa amagezi ago nti beera mu luumu, tovaamu. Nze nkuwa amagezi gaagano. Va mu luumu yo. Tandika okulaga babboosi bo nti olina obulimu obutonotono bw'otandise okukola. Wadde contract yo yaggwako, tuli mu kutaasa bulamu kaakati. Wadde contract yo oba yaggwako, togendera kwaga amagezi oli akuli. Oyo omuntu akulimba mbubeera mu luumu yo tovaamu weggaliremu. Omuntu akulimba tali mu mbeera yo. Ayogerera mu mbeera gy'atamanyiiko. Ayogerera mu mbeera atabeeranko na mu famire eyo. Ezo ofiisi obaawo ogakati omuwala yatugamba nti aba ofiisi baamugamba bwe bati contract yo yaggwako tokkiriza kukola kintu kyonna weggalire mu luumu. Ogenda kulya ki? Gwe kola emirimu, beera vaayo okoleekole obulimu. Laga babboosi bo nti bannaaye nkyali omuntu oli gwe mwali mwagala nga nakajja mu nnyumba eno. Kibalage. Bajja genda bakyuka mpola mpola. Kale gamba kanveeyo nkole naye nfunaako okulya nteeke ki mu lubuto. Togenda kubeera ng'olina ebirowoozo ng'ebyo. Kati ono omuwala yejje mu bulamu, Kadaame yejje mu bulamu. Ayinza okuba yafuna idea oba information enfu. Ekisookera ddala ayinza okuba abadde talina gwa sharinga n'ebizibu. Oba ng'omuntu yamugambira amugamba ebintu ng'ebyo. Tugambe nti yeetuze. Kye tutannakkiriza kuba waliwo n'eggulu awo eryafuluma ne bagamba nti simanyi Munnayuganda yayokyezza omukadde eyo bannaye eggulu eyo lyali lya bulimba. Twabalaga n'obbalaga ne tugamba omuntu bw'oba ogamba nti ono yayokyezza omukadde mu nnyumba, ebintu bino ebyalimu lwaki akatebe ka plastic tekaayidde? Mujjukira okunoonyereza kwaffe kwe twakola ku nnyumba eyo. Ate alaba vidiyo eyo genda ogirabe. Ne bagamba nti Munnayuganda yayokyezza omukadde. Naye nga tusaba ne gavumenti buli ripooti ejja nti oba Munnayuganda yeetuze yakoze bw'ati ne bw'ati, tusukumeyo abasawo baffe nabo banoonyereze nga bo. Banoonyereze ekintu kino ate banoonyereze babeere nga tebali corrupted, nga tebajja bawanguzi bagendere ku ky'Abawarabu kye bagamba. Tuteekeyo abantu ddala ng'omuntu alina mwoyo gwa ggwanga nti ddala agenda kuwa information entuufu. N'aliyagalina kubeera nga tuteekayo abasawo abakola ogwa bannakyewa. Omusawo akola ogwa nnakyewa ajja kuwa information ddala omusawo gw'ogamba nti ogenda kusasula. Omuntu akola ekintu ng'akijja mu kwagala ajja kuwa information entuufu okusinga bw'osukumayo omuntu gw'osasula. Kuba omuntu gw'osasula bw'anaatuuka eri nga bamuwa ssente ezisinga ku z'omuwa ajja kuwa information enfu. Musukumeeyo abasawo bannakyewa abakola nga ye tagoberera ku kyakusasulwa wabula agoberera ku kintu kyakubeera ng'amazima gakola ki gavaayo. Njagala okukomekereza emboozi eno nga mbagamba bannaaye mweggyemu ekintu ky'okubeera nga temusharinga information na bannammwe, toyogera na banno
mujje mu kintu ekyokubeera onoogamba nti bosi wange yaŋŋamba sogera n'abantu yakatinga off information gundi internet mulina okubeera ne internet mulina ocommunicatinga ne bannammwe muggyemu n'ekintu ekyokugamba nti ogenda kwetta bwe wetta tewali kintu kyonna ky'oba osolovinze wabula oba oyongedde bizibu ku bantu abasigaddewo. Bannange gega amawulire nno ge twakafunawo eno embeera kati weetuusa abaana baabano batandise kwetta ono omwana yeetaddemu omuguwa ne yetta Katonda mpulira ennaku ku mutima kyokka omunnayuganda yesse yejje mu bulamu bw'ensi eno naye nga kyennyo naye Mukama atusaasire naye tegana amawulire ge naakafuna nago gankubye ate omuggo ku mutwe gankubye omuggo mu mutima mpulira bubi ati Mukama atukwatireko naye